okusala idi ku muziki ky'omukulembeze akulembeddwamu imaamu Sheikh Abbas Nseera. Ono akukulumira okusibako abasiraamu ebikolo eby'obuyeekera. Kubanga si basiraamu be bayeekera bokka, n'abalala basobola okubukola. Naye kyatutuukiddeko obuzibu olwaleero ne tusibwa nga babawa information enfu. Disikaze Masaka Sheikh Swayib Ndugga yakubiriza abasiraamu okukuuma emirembe n'okukaaba bayinza okumalawo obutakkaanya. Bakubiriza okukuuma emirembe n'ebyokwewagawaga temuli. Okwewagawaga kubanga Omuganda agamba ziseggwanga gyekoma okwereega n'emisiwa gye gikoma. Hajja lunaku sula ategeeza nti ebizibu by'obusiraamu biva ku butabeera bulambulukufu n'obutaba kulembeza ekitiibwa. Tetugenda kugenda mu jjana okuggyako nga tussizza ekitiibwa mu bakulembeze. Tukyaswala nnyo, tukyalina omulimu omunene ogw'okukola. Bayimaamu mwenna abali wano abakulembeze b'obusiraamu, tugende tusomese abantu baffe kiki kiteekeddwa okukola. Ono agenda ku ndagaano y'omwayi n'ategeeza nga bigenda okuddamu okutereezebwa. Yatulaze obwagazi bwe tulina mu mwayi. Kakati gavumenti bwetereeza ebirimu ebirumira, bw'okwata omuzindaalo okubiriza abantu kulima mu mwayi. Yakulira abasiraamu mu disitulikiti y'Engo Sheikh Ismail Kibuule asinzidde mu kusala ku muzikiti gw'ekinoni n'ennyaminole ebbeeyi y'ebintu yeekana mu bwatyo n'akuutira abasiraamu kuyiga okwekkereza. Ssebo meeya tuli mu kaseera kazibu nnyo lwakuba tumanyi nti entalo zibeera za mmundu masasi kudduka naki, naye ensi akaseera k'erimu kakazibizibu otuba ng'omuntu gwa sabbuuni gwa mutwalo. Akubiriza abasiraamu okusigala n'empisa ze badde nabo mu kisiibo bwatakutira avuuka okumya okuliira engalo bayiga okukola olubanajja okweyagalira mu bulamu bwabwe. Banange empisa ze tubadde nazo mu kisiibo mwebale abasiraamu. Yeimamu w'omuzikiti guno Sheikh Muhammad Lukyamuze alaajye ndi gavumenti okuyimbula abasira abakwatibwa olw'ensonga z'ebyobufuzi. Bate abantu abaasibwa ku nsonga z'ebyobufuzi. Baganda baffe, mikwano gyaffe bali mu makomera. Okusala giri ku muzikiti gwe mawogola lwebita ku bikulembeddwamu n'owalubira. Ono akubiriza abazadde basomesa abaana baabwe eddiini n'okumanya ensinga bw'etambula. Era nkubira n'abavubuka okweyisa obulungi kubanga okusiba kuwedde, badde balungi ne baleme kuvuluga ate nga boozezza engoye okuziteeka mu ttaka. Bajjumbire bajjumbire okuzimba muzikiti gino era okuteekawo wakufu. Yoweri Antony Sheikh Masoudi Ssemugenyi yakulembye n'okusaala n'akubiriza abasiraamu okusonyiwagana okusaala kuteekeddwa mu kibanga kya Lyantonde Town Council. Ono ategeeza nga alaba abasonyi nga bali mu kisiibo nti nabo basonyi bannaabwe ababasobya. Nga Allah subhanahu wataala bw'atusonyiye tabaraka wataala buli yenna aliwo n'asonyiwe munne baagalama Allah tutambulenga tusi bulungi yenna n'asigala maka kukuzinga batutudde Allah agenda kumusonyiwa subhanahu wataala. Yedisikazi wili Antony Sheikh Mubaraka Sentale asiya abasiraamu okusigala nga bakuuma empisa n'obuntu bulamu. Era tubasaba yadde guweddeko naye empisa ezo n'enneeyisa obuntu bulamu bwembadde mukozesa musigale nago. Yoko muzikiti ogw'emirembe mu disitulikiti y'Bukomansimbi Sheikh Wasajja Ssemakadi yakulemiddemu okusaza yidi akubiriza abasiraamu mukulu okuva mu ntale zitabayamba. Ono asiina abasiraamu okusigala nga biyisa bulungi naddala mu nnyambala nga bwegubadde mu kisiibo. Yoko muzikiti gw'embuukiro okusala kulembeddwamu Supreme Qadhi Sheikh Muhammad Ssenyondo. Ono asiya abasiraamu okweggyamu enjawukana kibasobozese okwekulaakulanya. Bw'obanga omaze okusiiba Ramadhaan eno n'otafuna bintu bibiri, n'otakyukako mu nfunayo, n'otakyukako mu Katonda wo, oyinza okuba ng'osiibidde bwerere bw'ekyekino. Okusala kwetabiddwako n'omubaka omukyala w'Bukomansimbi Veronica Nanyondo akulisisa abasiraamu okumalako ekisiibo wakati mu bugubyo bw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye. Tuleme kugwamu maanyi naye buli bwe batunyigiriza tweyongere kuba bantu bakozi, tweyongere okukola